kale nyo mwewe ndala kubanga mugo mwela mwasuze mutia muli mutia mjee waliko jimtusa kendo ze Salina Sifu ni mtu imahali wali wano kwange songa zintuzitambuza mpola mpola kakati ebimu kwebye byabadde mu kakiiko oba mu kafubo ka Bobi Wine n'ababaka ba Paalamenti abanu enkaaga mu omu abalondebwa okulonda okuwedde ensi yonna ekyebuuza kiki ekiddako. Kakati ebimu kwebyo byafubutukidde mu nkuubo nabo bennyini bakyebuuza ki ekiddako Bobi Wine n'ababaka bennyini. Nabo bakyebuuza ki ekiddako era ebimu ku byasaliddwawo kwe kugamba nti bonna ate baddeyo beebuuze ku bantu ki ekigenda okukola ki okuddako ne kwabo abayinza okubaa ku magezi agasingako ne ku birowoozo. Kino bangi bakirowooza ne bagamba nti naye kirabika tewali kiddako kubanga ate toyinza kwebuuza ate ku muntu omulala ate ki ekiddako nga yayalize kumuwulira ki ekikola ki kyekiddako si abantu basobeddwa bagaaka tewali kiddako abantu bamala okulonda we bakole mu kubanga ekisooka katono nnyo nga tetunagenda mu maaso ekisooka nabo kenyini tebannamanya oba bagenda mu kkooti oba tebagenda kubona kyo bakikubaganya ebyobatasalawo bagende mu kkooti oba tebagenda singa badde kyabadde kigulu kyabanye nti yetisanga wana Uganda bukati ebuyitirivu oba kitegeera okusalawo kwakwa wesukuke ng'omuntu ne bubwo bwennyini obwamulondo obusatu abantu babayitirivu irunga ze ne ofikia dictator voice tegeere radde mbaba ze cha kwenye current kosa tutinga ku kibina cha ne no kwa structures and how to know penetrating other types of Uganda voice yes no penetrating other types of Uganda kozi ingeze cha cha mugani voice tegeere national cake kibaga ne wa position kwa sila gani ifuko kuza ku bantu ekiddako fanyi bakugambi ila wachipa kwa hivyo kuzake chitidako wana chitidako wana nivazano kina fuka nukidako wachi teke kani hiyo posibili mbini mbani wako na wakila nitu koneshi mbaya siu nivazana hini na simbo mbani wako na kona so kukwesa nukivyo ya dikiteta nikati chicha nchima ina chini mutima kwe abantu ya masuri za anga hati ya tesa na bantu ila bantu ya musukuma nata agasina chiniza kula nga sebu za kwa musukuma ni vya kula mabute musukuma ya tesa na hawa yaliwe musirikale yajawu abantu ndabantu yabasubira musirikale bamu order nabantu yabasubira nsine kugwe abantu bamunyinga bibasubira sibira so currently kunyiza sacha za no ngaze njwa kino kolego niba te wabude bya mukaka wabya ali mweneka no start ti yabade wabula ate utaji kwata very well so banga ya start ti wali na yidu baba ibia ali mukaka ndaba lija kwesa cause politics can change ndomuri nga vote deep kati kizibira kwenye ngira babaka yakomeza wose munana ndiye baka 15 muenda ni fakati yes muenda mukaka kwala zero dawo ari na bo kula ni simu ngo mawo yali agami nti agenda kuli kule na internal barua tinajja atenga na bo bola ba okujja nimbo kwetu tumsoni ngo agenda ate mate macho ta mdawe ngo baba wina kasulani bibi baka ndi basana obusani so tobanya kijja kwa bibi abili mwesa tobadi so kale nti kunyiza nyandia jya kibinda zengali kye proposal nga kibinda nga kiba zibwa nokola biki ikonte kya afro time nga okenda mukalu lwaki tebagenda mukoti simba nyo ati mukoti wali kibonzi nga wala tekuwa mazima wanga boke nyi baga mandi koti nzo kwa teni mazima ati wali afuna chitu na yate kangabe che chisoke luwa kuba che chari soke luwa muze mdoza ya chisari soke luwa kari koti wechiba nga chigani nga chivali bajisu ya msi chekozi niwe mgele ne lidapo na ye wosoka no busakoti amaso kitegeza nti atobo ine kya chunzo college so mtu naye mara okulonda agenda okole mulimo gye mira wo kitegeza change ti mera kwa wo kuna change paka yesu wali ta matuki kuri simara mba tumba ya sanu kantu nga ali nga mtu ya afrika nyaka atani mu Japan opposition yo kugira mbwina jato jali jali nyaka 15 oja mu government yali kuri na hii singa tu Japani bawa yitunga kwa government yaliko wezi hawa na singa mawa soka alijibita yonna tuwalo na kiseza mawaka abamu mbili ya wanu kusika na yonna na yiko mkubo so tuwasita mawaka abamu tukenetu kule mzimo jafte na ni ukula ukustandisti kwa wapoka mbasa yiko standisti kujaga wamu gati
Banize chida ko ba ita ko ya abuso ya boda ya bde na ngambe kulu. Ati kodi timu Uganda ampia. Ba nga katuri nyumba sawo tujja. Tujja wa fira kidako ba ye president. Kozi ne sogera bindi ya boda ba ngambe. Watch TV. Ya don't ya bde ya mo bacha. Ah nge okay. Imwa sendene ne yegendi. Na musanyu. Yamba ya bambe ka umusa ba isate jifani. Ba ina cha asuri. So gabo ba zo kuda da kuma jiri wali okora. Kwasi tu wako uba, utawala limu kwa sisi ya mbaba kufuda. Ate kingonya kaminji, ulimu hard work. Umu nukana msaiki. Yesa kakwela mungu ganda. Mwosu kegira. So, awadushi bali hindi wa chindi yoku mili. Muna chindi waka mneja kutu ya mwili. Kwa mwisi ya tusuliza. Limu kaka na imu sinu ya wanu. Ya tusuliza tsunami ya hiya fanya kwa mwesi no kweisha. Naka tsunami ukakala kia. Nende ne, wajia fanya neveli wafi na saka jiali na chila mili. Kali. Ekiddako kyeka kiri mikono gy'ogwe mu Uganda. Wizo obutakifuna mu bwe wizo obutakifuna mu bakawo. Ekiddako kyeka kiri mikono gyo kati goma nye ekiddako. Actually, ne bwe na so kutukana na kuuza tukole tutya tuzeeko ki. Kati ekiriwo mu Uganda gosi ngo kumanya ekiddako. Aye nga banja abakirindiridde bwe nyi na ekiyamwe okubanga akyatuja bana Uganda mu kiddako. Simanyo bana bagamba tukole strategy egendo kubanga esibu kulu omusajja mu 2026 oba ana bagamba tukole kino bakiri kagada nyo silence ya KBN yani ya data kida yesi yesi KBN akida yesi silence ya njaga de politics kwa Uganda ya agenda foka omulongo yali kembozi nyingi si yali mono ne yesi yali ko bamba kamayinga nyito ali kino bubonyi akajao Na yesa ile nsiye pulide vitu vingi ya yogi langa. Mwoshi tebila. Siwa dala, molo, vichi. Kwa fana mkuliwa visi tene cha yogi. Kwa mchua hili visi tinga yogi. Visi jari mili mwoji nula imila soda u. Mwema le kubanga mkubi.